الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، amatenda amalungi era nga majjuvu ga Allah, tumusaba Allah sokusaasira n'emirembe ku nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baddu ba Allah, bwe tutunulako kalenda yaffe olwaleero twolekedde okumalako omwezi ogwa Muharram, ogwa Dhul Hijja. Ng'ekyo kiba kitegeeza ki? Kiba kitegeeza nti omwaka gwaffe ogw'obusiraamu gwe tulimu ogw'1437 tugenda kubeera nga tugukomekkereza ku kalenda yaffe ey'Ekiyisiraamu, era bwe tutyo tubeere nga tudda mu mwezi ogwe tumanyi ng'ogusooka ogwa Muharram, nga bw'osoma mu surati At-Tawba aya eya 36, Allah agamba nti inna iddata shuhuri inda Allahi 12, emyezi Allah gye yatuwa giri 12, emyezi giri 12 fi kitabillah, mu kitabo kya Allah. Yawma khalaqa as-samawati wal arda minha 4 hurumun. Aye tugamba nti emyezi Allah gye yatuwa giri 12 mu kitabo kya Allah okuva ku lunaku Allah lwe yatonda amagulu 7 n'ensi, n'abeera nga atugamba mulimu emyezi 4 egy'emizizo. Dhalika ad-diinul qayyim, eyo yeddiini entuufu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, temulyazaamaanyanga emyoyo gyammwe mu myezi gino. Era nabwe kityo, wala in kaana dhulmu nafsi muharrama fi kulli hiina fahuwa fi al-ashhuri al-hurumi ashaddu hurma. Newankubadde ng'okulyazaamaanyo kikyamu ebbanga lyonna, naye ate mu myezi gino kiba kibi nnyo. wal ashhur al-hurum hiya dhul qa'dah wa dhul hijja wal muharram thumma rajab. Ng'emyezi egy'emizizo gye gino ye dhul qa'dah oba dhul qa'dah, dhul hijja, muharram oluvannyuma, ne rajab. Wal muharram, nga ne muharram huwa awwalu shuhuri al-aami, gwe mwezi ogusooka mu mwaka. Sumiya bidhalika anna al-araba fi al-jahiliya kanu yuharrimuna fiha al-qital. Era emyezi gino gyatumwa emyezi egy'emizizo olw'okuba Abawarabu baalinga tebakkiriza kulwaniramu, ne bwe yasanganga omuntu eyatta kitaawe mu myezi gino nga tamulwanyisa. Ayuha al-ikhwa, abooluganda, antum fi shahri llahi al-muharram أحد الأشهر الأربعة، وهذا الشهر فيه في الفضائل ما ليس في غيره، ومن ذلك فضل الصيام فيه. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. رواه مسلم. Abooluganda, twolekedde omwezi ogwa Muharram ngwa ogumu ku myezi egy'emizizo, era omwezi ogujjudde ebirungi ebingi ebitasangibwa mu myezi mirala, era nga ebimu ku birungi mu gwo kwe kusiiba mu gwo.
kwe kusiiba mu gwo. Omulundi oguwedde tulina hadithi gye twasoma nga eva ku Abi Huraira yali egamba nti okusiiba okusinga obulungi oluvannyuma lwa Ramadan kwe kusiiba ezimu ku nnaku mu mwezi gwa Allah oguyitibwa Muharram. Era n'esswala esinga obulungi oluvannyuma lw'esswala ezaalaalikibwa y'esswala ey'ekiro. Nitugamba hadithi eyo yayogerwa Muslim. N'olw'ensonga eyo barakallahu fiikum mbasaba tubeere nga tufuba nnyo okukolerera akhira nga tufunye opportunities ezifaanaganako bwe zityo mwe tusobola okubeera nga tukolera emirimu Allah n'abeera nga agisiima. Saba Allah abeere nga atuwa okubeera abakozesa emikisa egifaanaganako bwe giti, atuggyemu obugayaavu, era musaba atuteekemu abo abanaasiba omwezi guno ogwa Muharram oluvannyuma lw'okubeera nga tusangiddwawo nagwo. Innahu waliyu dhalik walqadiru alayhi. Obudde bugenda nga bwetoloola nga buddayo ng'olunaku Allah lwe yatonderako amagulu n'ensi. Omwaka gulimu emyezi 12, mulimu emyezi 4 egy'emizizo, 3 giddiriŋŋana ng'ogwa Dhulqaada, Dhulhijja ne Muharram. N'ate ogwa Rajabu gwo gweyawuddeko kuba gwo guli wakati wa Jumaada ne Sha'ban. Ng'ebyo nno bigambo bisangibwa mu Abu Daawud. فهذه إخوة الإيمان نبذة عن هذه الأشهر العظيمة التي لا يعرفها الكثير منا رغم معرفتنا بأشهر النصارى شهرا. Kyannaku nnyo okubanga bangi tetumanyi kubala myezi gino era tetumanyi n'amannya gaagyo, awamu n'okubanga tumanyi emyezi gino egy'ekinaswara. Era ekyobutamanya myezi gino entambula yaagyo kirimu ebibi bingi, ng'okubeera ng'oyawukana n'enkola eyaliwo ku mulembe gwa Nabbi ne basahaba be, kuba bo baali babala nga bakozesa gino emyezi egitambula n'okuboneka kw'omwezi. Era kireetera okufiirwa ezimu kwa ibaada ezitambula n'okuboneka kw'omwezi. Tugeze okumanya ennaku 3 enjeru ezisiibwa buli mwezi nga 13, 14 ne 15, okumanya emyezi egy'emizizo, okumanya emyezi gya hijja n'ebirala ebitambula n'okuboneka kw'omwezi. وإياكم وتشبه بأعداء الله من اليهود والنصارى والمشركين والمنافقين وغيرهم، فإن رسول الله قد حذركم من ذلك غاية التحذير. عن بن عمر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تشبه بقوم فهو منهم. Mwewale nnyo okwefaananyiriza abalabe ba Allah era abalabe bammwe Abayudaaya, Abakristaayo, Abasamize n'abalala, kuba omubaka yatwekesa okubeefaananyiriza bwe yagamba nti man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Omuntu eyeefaananyiriza abantu abeera wamu bo. N'olwekyo baddu ba Allah mbakubiriza tufube nnyo okulaba nga tufaayo okumanya ebikwata ku Busiraamu, tweggyemu enkola ey'okwefaananyiriza Abayudaaya n'okutambulira ku nkola yaabwe. Abakristaayo abo bonna abalabe b'Obusiraamu mubamanyi, bangi tuwangaala nabo, naye ekyo tubadde kwejjukanya oba mbadde ngezaako kubajjukiza omwezi guno we guli guweddeko twolekedde omwezi ogwa Muharram. Ebyo nno bye bimu ku birungi ebigusangibwamu, tuyitirize nnyo okubeera nga tugusiibiramu ng'omubaka nga bwe yali enkola ey'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Oba oliawo nga yeyinza okubeera ennunuzi yaffe ku lunaku lwe tugenda okubeera nga tusinkana Allah
olunaku lwatagenda kubeerawo nnuzi ndala wabula okujjako ekyo omwana Adamu kye yakola. N'olw'ensonga eyo saba Allah atuteeke mu baddu be abayiga awamu n'ekyo ne bateeka mu nkola. Nga tugenda mu maaso n'emisomo gyaffe egy'okwetukuza, guno omusomo gulinga gwa kusatu nga tusoma ku tayammamu. Mpozi oluvannyuma lw'okuyiga tayammamu tulina ensonga ze tulina okubeera nga twetegereza bulungi, ng'emu ku zo ensonga egambisa omuntu nti bw'abeera mu swala amazzi ne galabika esswala eyo agivaamu eri nti singa tabadde mu swala amazzi ne galabika ng'alina wudhu, eyo eya tayammamu amakulu, eyo wudhu ya tayammamu eba efa oba tefa. Ekituufu kiri nti efa. Bw'eba nga wudhu eyo efa, teba na njawulo n'eyo gy'oba nayo mu swala eya tayammamu. Ate era ne mu mateeka g'eddiini tekisoboka kugamba nti ekintu gundi bw'obeera mu swala tekitta wudhu, naye ate bw'obeera ebweru waayo kigitta. Amakulu tuyinza kugamba nti amazzi bwe galabika ng'oli mu swala, wudhu ya tayammamu osigala nayo. Naye ate bw'obeera nga toli mu swala amazzi ne galabika, ate olwo mbu wudhu efa. Ensonga eno bw'oba oyagala okweyongera okugimatira obulungi gisange mu Al-Muhalla omulyango ogwokubiri ku nnamba 222 ne oba Al-Mughni omulyango ogusooka osoma okuva ku 268 mpaka ku 207. Ekyokubiri, omuntu bw'atayammama n'asaala esswala n'agimaliriza bulungi, oluvannyuma n'afuna amazzi nga n'ekiseera ky'esswala gy'asaalidde kikyaliko, tadda mu swala eyo. Esswala eyo tagiddamu. Obujulizi ku nsonga eno ya hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, Allah amusiime, yagamba nti baafuluma abasajja babiri nga bali mu lugendo, esswala n'etuuka nga tebalina mazzi, ne batayammama ne basaala. Oluvannyuma ne bafuna amazzi nga n'ekiseera ky'esswala tekinnaggwako. Omu ku babiri n'addamu n'afuna wudhu endala, era n'esswala nayo n'agiddamu. Ate omulala teyagiddamu, ne bajja eri Nabbi sallallahu alaihi wasallama ne bamugamba nga bwe bakoze. Nabbi sallallahu alaihi wasallama n'agamba ono atazze mu swala nti oteebye, n'amugamba ono atazze mu swala nti oteebye sunna. Amakulu ky'okoze kye kituufu. Ebyo nno bigambo ba hadithi ojja gisiŋŋaana mu Sunan Abi Dawud nnamba 327. Ekyokusatu, omuntu eyafunye wudhu ya tayammamu akkirizibwa okusaaza oyo aba yafunye wudhu y'amazzi. Ng'era n'ow'amazzi bw'asaaze yafunye wudhu ya tayammamu. Ensonga ey'okuna, omuntu bw'afuna wudhu ya tayammamu n'asaala esswala, esswala eyo gy'afuniddeko wudhu eya tayammamu ekiseera kyayo bwe kiggwako, tekitegeeza nti ne wudhu eyo emuweddeko, wabula abeera wa ddembe okugisaazisa esswala zonna z'aba asobodde, ebbanga ly'emala nga tennamuggwako oba ebbanga ly'amala ng'amazzi tegannalabika. Kyentegeeza okuggwako kw'ekiseera ky'esswala mwafunidde wudhu eyo tekitegeeza kuggwako kwa wudhu eyo, wabula wudhu eyo eyingira ne mu kiseera ky'esswala endala, ng'era ne wudhu y'amazzi bw'ebeera ensonga nga era ne wudhu y'amazzi bw'ebeera. Barakallahu fiikum. Ensonga ey'okutaano, omuntu bw'abulwa amazzi n'ettaka w'ayinza okutayammama, asaalire ku mbeera yonna gy'aba asobodde era talina musango wa Allah. Allah yagamba mu Qur'ani nti la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah tazitowereza mwoyo gwonna wabula agutwala ng'okusobola kwago bwe kuba. Soma Suratul Bakara aya ya 286 owulire olabe ebigambo ebyo. Amakulu, Allah avunaana omuntu ku ekyo ky'asobola okukola n'agaana bugaanyi,
n'olwekyo omuntu oyo asaale ne bw'aba nga talina wudu, Allah ajja kumuwa empeera kubanga talina bw'ayinza kufuna mazzi ate nga n'ettaka kwe yalibadde atayammama talirina. Era bw'asaala esswala Allah tajja kumuvunaana, wabula ekyo nno kibaawo nga ddala mu butuufu omuntu oyo tasobola kufuna mazzi wadde ettaka. Ndowooza wano wennyanukulira ekibuuzo kya muganda waffe Kafuko Ibrahim omulundi guli eyabuuza ekibuuzo ng'agamba nti bwe baali mu nnyonyi nga batambula ne babeera nti baalina omuwalimu n'abagamba nti osobola okubeera nga okuba engalo ku mitto gy'ente ku mitto oba okwekuba ku ggwe kennyini n'obeera nga weefunirako. Ekyo tetukirinaako bujulizi, wabula kino kye tusomako kye tujja mu bitabo kye kibaako obujulizi era kye tulina okubeera nga tutambulirako. Ekyomukaaga oba ensonga yaffe ey'omukaaga, omuntu bw'afuna amazzi nga tegamumala yenna alagirwa atayammame olw'okutukuza ebitundu ebiba tebituuseeko mazzi. Omuntu bw'afuna amazzi nga tegamumala yenna alagirwa atayammame olw'okutukuza ebitundu ebiba tebituuseeko mazzi. Kyentegeeza agakozesa okutuusa we ganaakoma, ebitundu ebirala ebitatuuseeko mazzi bw'anaatayammama nabyo bijja kutukula. Ekyo kikola ne mu kunaaba janaba, haid oba nifaas. Omu ku bamanyi ayitibwa Ibn Qudama mu kitabo kye eky'ekitiibwa Al-Mughni omuzigo ogusooka oba volume esooka bw'osoma ku peegi 261 agamba nti omuntu bw'aba nga alina ejjute oba obulwadde ate n'afuna janabba n'afuna okutya nti bw'ayiwa amazzi awalwadde ayinza okuyisibwa obubi, anaaba walamu ku mubiri gwe era n'atayammama olw'okutukuzaawo awatafunye mazzi. Allah yagamba mu Qur'ani nti fattaqullaha ma stata'tum, kale mutye Allah nga bwe musobola. Kye tufuna mu aya eno kiri nti omuntu bw'alemwa okutuukiriza ekintu ekyo kyennyini kye yalibadde ateekwa okukola, obusiraamu bumulagira okukikola nga bw'aba asobodde. Allah tamuvunaana kubanga obwo bwe bubadde obusobozi bwe era wajja okufunira empeera ye. Ekyo nno ne kitegeeza nti bw'obanga tosobola kukola kintu nga bwe kiteekeddwa kukolebwa, tekitegeeza nti okireka bulesi, wabula kolako ky'osobodde. Ebigambo eby'omuwendo bwe bityo bisange mu kitabo ekiyitibwa Nailul Awtar omulyango ogusooka 329 oba omuzingo ogusooka peegi 329, naye nga tukyusizaamu katono. Wa barakallahu fiikum. Ensonga ey'omusanvu, okugula amazzi. Wadde nga waliwo abamanyi abagamba nti amazzi tegagulwa, naye ekigambo ekituufu ku nsonga eno kiri nti amazzi gagulwa. Singa ddala kiba kyetaagisa kugagula olyoka ofune wudu, era singa oba ne ssente ezisobola okugagula, obusiraamu bukubaliramu abo abalina amazzi. Omu ku bamanyi abagamba nti gagulwa ye Ibn Qudama mu kitabo kye Al-Mughni omulyango ogusooka peegi 24. Sheikh Alban ku nsonga eno yagamba nti bwe kibanga omuntu asobola okusaasaanya ssente ku bintu eby'ensi, kati ku kino eky'esswala yalibadde ayanguwa kuba kyo kyajjana. Owulidde? Bwe tugenda ku nsonga ey'omunaana, tewali bujulizi butuufu bwannyonnyola nti omuntu anoonya amazzi ateekwa kutambula buwanvu gundi, nti era bw'abumalako olwo ebyokunoonya amazzi ng'abivaako. Wabula Sheikh Alban kye yayanukula ku nsonga eno yagamba nti ekitunuulirwa ku oyo anoonya amazzi kukakasa nti anaagafuna n'atawaaza oba n'anaaba n'asaala ng'ekiseera ky'esswala tekinnayita. N'olwekyo gw'anoonya amazzi, ekyo ky'oba otunuulira kyokka, so si buwanvu bwa lugendo, totunuulira distance. Ensonga ey'omwenda, okutya okukoleka
okutya okukuleka nga muri mu lugendo kikutayamamisa oba nedda. Abamanyi ku nsonga eno bagamba nti kino kiyinza okukutayamamisa oba obutakutayamamisa. Ekikulu gwe tunuulira mbeera mw'oli. Bwe kibanga okukoleka kinaavaamu emitawaana, tayammama kusaale. Naye bwe kibanga tekiriimu buzibu bwonna, ne bwe baba bakuletse funa amazzi otawaaze oba onaabe, totayammama. Ensonga ey'okkumi, tukkirizibwa abantu abasukka ku omu okutayammama mu kifo ekimu. Tukkirizibwa abantu abasukka ku omu okutayammama mu kifo ekimu. Ensonga endala, singa amazzi gabanga weegali amakulu, singa amazzi gabanga wegali wazibu okutuuka, okugeza wegali waliwo agabbi agateega abantu, oba waliwo ensolo enkambwe, oba kale nga luzzi ate nga lwawala, amazzi okugafuna gakusika wansi ate ng'okozesa muguwa ng'enzizi zaffe ezimu bwe ziri, ate nga n'omuguwa togulina oba oyinza okuba ng'oli mulwadde ng'oli ku ndiri nga tewali akutuusaako mazzi, oba okubanga gakuyisa bubi buli lw'oganaaba, oba katugambe weegali naye okugafuna nga buwanana nga ne ssente ezinaagagula tozirina. Mu mbeera ezo zonna n'endala ze sikoonyeeko, obusiraamu bwakukkiriza okutayammama. Jjukira nti obusiraamu bwaffe Allah ow'ekitiibwa yabutuwa nga bwangu nnyo ate nga butuukana n'embeera zaffe zonna eza bulijjo. Ekibuuzo, abaffe omufumbo amaze okukakasa nti talina mazzi takkirizibwa kwesanyusa na munne mu nsonga z'obufumbo, bateekwa kumala kufuna mazzi ge banaaba nga bamaze okwesanyusa? Okuddamu wabillahi tawfiq wal ilmu inda Allahi azza wa jal. Aqulu ekyo tekirina we kyagaanibwa, era okubulwa amazzi tesaanye kuba nsonga egaana abafumbo kwesanyusa. Bwe baba nga bakyagadde olwa hadith naye nga tugenda kuleeta okusinga amakulu gaayo. Sahaba ayitibwa Abu Dharri agamba nti yeesanyusaamuko ne mukyala we mu nsonga z'obufumbo, ate nga tebalina mazzi, era bwe yamala n'asaala nga tanaabye janabba. Sahaba ono yali tannayiga nti ate ne tayammamu gyeri singa amazzi gaba gakubuze. Bwe yamala okusala n'agenda ewa Nabbi sallallahu alaihi wasallama n'amugamba nti munnange nzikiridde, ate amakulu nfudde ko Nabbi sallallahu alaihi wasallama nti ate kiki ekikuzikiriza oba kiki ekikuzikiriza? Ko Abu Dharri nti munnange mbadde sirina mazzi neefuna obwagazi okugenda okkakkana nga neesanyusizaamu n'oweewange, ate mbadde sinnasaala era bwe tumaze nsaaliddewo nga sinabye janabba. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'antumiza amazzi ne naaba janabba. Bwe namala ne nzija we yali n'agamba nti owange gwe Abu Dharri, ddala amazima ettaka eddungi buba butukuvu oba eba wudhu ya buli musiraamu ne bw'aba nga amaze emyaka 10 nga talaba ku mazzi. Ebigambo ebyo ojja bisiŋŋana mu Sunan Abi Dawud namba 322 oba mu Sunan At-Tirmidhi namba 107. Waliwo n'ekitabo ekirala mw'osobola okubeera ng'ofuna ebigambo ebyo, nga ekitabo ekyo kiyitibwa Mushkatul Maswabih. Ekitabo kya Mushkatul Maswabih namba 503. Abamanyi abaayogera ku nsonga eno nga nabo tebalaba kigaana bafumbo kwesanyusa wadde nga tebalina mazzi ya Ibn Abbas, Jabir, bano basahaba, Auza'i, Ibn al-Munzir,
Imam Abu Hanifa, Imam Shafi, Imam Ahmad n'abalala nga Sheikh Albani. Naye mu bonna kanokoleyo ku bigambo bya Ibn al-Mundhir. Mu makulu g'ebigambo bye yagamba nti Allah atukkiriza okwesanyusa ne bakyala baffe mu mbeera zonna ze yatukkiririzaamu okwesanyusa nabo. Mu mbeera ezo twesanyuse nabo nga tewali kwekenjera kwonna okuggyako nga tufunye obujulizi obutugaana. Kale ate waliwo n'embeera Allah ze yatugaaniramu okwesanyusa ne bakyala baffe. Embeera ezo tusaana okuzeewala, ng'okugeza nga bali mu haid, nifaas, nga tuli nabo mu mikolo gya hijja, nga tusiiba, abalala ekibatugaanyisa batulinako oluganda. Kati embeera ezo zonna Allah bw'abanga yazitulambikira bulungi, butya ate eky'amazzi okubula bw'ayinza okukireka ebweru, ddala singa kyali haraamu okwesanyusa nabo. Ate Sheikh Albani n'agamba nti Nabbi sallallahu alaihi wasallam okugamba Abu Dharr nti tayammama ku ttaka ne bw'omala emyaka 10 nga tolaba ku mazzi, ekyo kiba kitegeeza nti tekisoboka eri omusajja kumala bbanga eryo ery'emyaka 10 nga mukazi teyeegasse naye. Ndowooza ntegeerekeka basiraamu. N'olwekyo abafuumu mu mbeera bw'etyo beesanyusa, bwe bamala batayammame basaale era bwe batyo bwe bakola okutuusa amazzi lwe galabika. Wa barakallahu fiikum. Ebigambo eby'amagezi bwe bityo ojja kubeera ng'obisanga mu Al-Mawsu'a omulyango ogusooka peegi 256 osome mpaka ku 259, era ne bya Ibn Munzir nabyo mujja okubisanga. Mpozi ng'ate naye yabijja mu Al-Awsatu omulyango ogwokubiri ku peegi namba 17. Twebaza Allah yatulungamya eri obusiraamu era tumusaba atuwa amagezi tubuyige ate era tubutegeere, kuba bwe tutabutegeera oluusi buyinza okutukaluubirira. Allahumma amin. Saba tukomye wano olwaleero, basaba mubeere nga mutubuulira biki bye muyize mu musomo guno ogw'olwaleero, oba oliawo kinaasobozesa abasoma obusomi message eziwandiikibwa ku lubaawo okubeera nga basoma nabo babeere nga bategeera. Okuyigirako manya nti kya bbeeyi nnyo nga gwe awandiise n'obeera nga otukolera samale mu misomo gino. Nsaba Allah fenna atuwe obusobozi obufaanaganako bwe butyo. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Omulundi omulala insha Allah tujja kubeera nga tulaba emisaayi egiva mu bakyala n'ennamula zaajo oba n'ennamula gyazo. Kyonna kye kiri. Wa barakallahu fiikum wa fatallahu aljami'u lima yuhibbuhu wa yarda walhamdulillahi rabbil alamin.